Kale muri mutya katusubire muri bulungi mugiye bale ko giye mukwasaganya Rose Constructions kuziro musambu 88 nsambu 84 nsambu 95 bane abantu baffe abali ekisolo bafunye obuzibu bagondemu nabe omusajja amanyikiddwa nga akaloke ekisolo bakayita batya ako nkera biddemu erinya Kasenyi yes Kasenyi ekisolo bagondemu nabe omusajja ow'emyaka 85 amanyikiddwa nga Muhumuza Alfred yes omusajja ono ensonga emuseba de ntono nnyo erabika nga entono naye nnene omusajja ono asangiddwa ng'alengejja ku mulabba gw'ennyumba yese oluvannyuma lw'okukeberebwa poliisi ne bamusangamu akabaluwa ng'ekimutabudde n'okumuviirako okwetta kumumma kaboozi yes omusajja ono agamba nti abadde akooye obulamu bw'ensi nga mukyala we asusse okwendeguza ayenda nnyo ebbali kyekisooka ekyokubiri nga badde waka tamukombyako abadde nga bajjavudde nga watuuke waka omusajja agezaako ttega ekibatu n'afukamira ku buliri bampe n'afuka bampe ng'akutewali amuwa ng'omukyala akanyakwekomoma n'akwesiriikiriza n'agamba nti awulira ng'obulamu bumutamye ku lw'ekyo n'asalawo yette bintu bizibu n'asalawo yette some people are very loyal to their lovers kale omusajja ng'ono n'omwendo gw'abakazi oguli mu ggwanga olw'okuba mukazi wa myaka boozi bambi n'asalawo ne yetta they are too faithful for life lwaki togera n'ogula ebbali ojitegedde bwe baba 10 waka naye nonya ne wena zake nakubala kati obulamu bugeze bade nze ngenye njagala mu obulamu bwange walo byose so anakola for example kati ngabi ne bintu byekyenyeje omuntu nodda mbuwese olokuwa mukazi ya 10 yaka bozi really obo kyali musajja obo musajja mugenda mugwa mwesa it's story ya naku naye si laughing matter naye kisesa musajja kyekya muse nti kabozi ba mu myaka bozi bade nga ba mu myaka bozi mbulidi nala mwana cha kola nge chokola chiri chimu kweja mbudde je solo vinga kati wese bomara okweta nagamba omuntu afudde talumwa goba we feelide niya bantu bole se kunsi bo badola bilira ko musajjo myaka na 5 ngusubira kwa ko ndofu nanzi babunji sina chindi obanga wakero okwema kula oba no mwana nga ine myaka 2 mweta yes kitegezo bo ku myaka na 5 bwe banga mukero zale wamwe obo ina no abazuku bazukulu nga babiri baba satu baba we bali kati jaji omulamba neweta olokuwa omukyala 10 akabozi things of that kind so bwenzi bwe bwaleese obuzibu oli yayenze abadde nga ayenda kati nga wadde waka tawa musajja we abakazi lwaki oba ogenda okwenda tewerekera muku akewaka yenda bwe bamanyi tonyumira bulutu nga 5 yendako bulutu 3 oleke mu lutu 2 nga zeewaka other than genda kwenda lutu zonna 5 bakuze nga bakusense budde ngomusajja tachana wakolachi wakutandikira ngolukwata ko ulidanga manyaka bozi katama gojegeneze nga kakavam uli ngo kwasi wagana kuda muko atako kawe bakazi atana kuda okusemberira kati so abakazi bano amalo kavamina na nyogogo mubiri nabango omulambo no uli ngo chagana kone na ko gwegeneza musajja basinga nga bavude kabozi omuntu no bocha yakogenda mbulili naye opa kunkana naye akawozo uli kama aloso kana omusindika neri nobikako ne suka bulungi nyongo uli omuntu anyogoga kitegedde kati so scenario ze zibamu kati mukazi watogenze no yenda bakomeza bakusense bude msaja lukwata ko ulitanga you know ngane feeling twa chali ali nakatono kitegedde so bobo geze kuenda mukuru yenda muka katono oleke mwake wakawa watu balime kwita so lo ndio no chibinyo okusenzira ku mwogezi wa police go baita Eli Mate mu bitundu bya kisoro yatwa de story eno natuga munake omusajja yeselwa akabozi bamumye natabuka ekibanja ne kimutuma kwetta wesi byebyo wano biri wano Uganda wano Uganda kisoro ensonga waziri yao so mwe bali yokwanga mtugoberera nze wasoimani mpono jefe na tusize no lifestyle okubanga tuliziganya namwe.